Omukisa mulwadde, enkooko ze zimubika. Abaalugera baalutuusa, kye weewereranga bwe kikuyitako obeera otidde. Nse yeggera ennyanja nsuuleyo omuya, ekyo kye kyaloberanga abalunnyanja okwambuka embuga. Bannange ensi eyeggera ennyanja nsuuleyo omuya, era kye kyaloberanga abalunnyanja okwambuka e Buganda. Omuko ow'ennyanja bamusiima ayambalidde. Ate era baalugera baalutuusa nti obw'ennyanja si bwa ttaka nti bw'ogwa oyimuka. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka era nga nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka ettumbaali mu ssaza Busiro. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza atanafuna kitabo ntabiro ya Luganda lwadda kigule ku 60,000 osome ku Luganda olw'edda Kakongoliro lwe nawandiika ne nkuumira mu kitabo ekyo ku lw'abaana n'abazzukulu. Waliwo ekitabo kye nnina kirimu amannya g'Abaganda n'ebika mwe gasibuka. Ekitabo ekyo kya 30,000 naye kyo kifuna mu soft copy gwe wenna akyetaaga. Kati ate era mu ngeri ey'enjawulo waliwo n'ekitabo ekirimu engero z'Abaganda ensonge eziwerera ddala 5,500. Ekyo ojja kifuna ku 16,000. Oyita Kasalaba 256 751 4769 oba kale oyinza n'okuyita Kasalaba 256 788 461 228. Bassebo ne bannyabo, ŋŋenda kwogera ku musolo ogwasooloozebwanga wano mu Buganda. Edda wano mu Buganda nga abafuzi b'amatwale tebannayingirira nsi eno Buganda, Abaganda baasooloozanga omusolo ogwayimirizangawo obwakabaka bwabwe, era ng'omusolo ogwo gusooloozebwa abaami ba Kabaka bwe batyo ne bagutwala embuga. Kaakati basooloozanga omusolo ogw'enkumbi ezisiridde, oba we naakibannyonnyola munaakitegeera. Kati enkumbi ezisiridde si zeezo ezaasiriira nga mwe mumanyi, wabula enkumbi ezo oluusi baaziyitanga ensimo, enkumbi ze balimisiza ennyo ne ziggwerera, era ogwo omusolo gw'enkumbi nagwo baagusooloozanga. Naye omusolo ogwo ogw'enkumbi ezisiridde oba ez'ensimo gwasooloozebwanga ne gutwalibwa embuga, naye nga gusooloozebwanga ku bantu abakopi, abakopi oba abantu abakopi, kwegamba bambi nga tebalina nnyo, ayina ensuku nga 2 ku 3. Ensuku ezo kwe bajjanga nga baga nti leeta omusolo gw'enkumbi ezisiridde. Enkumbi ezo ezaalimanga ennyo nazo zaatwalibwanga embuga era zaggyibwangako omusolo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, ndi Kasalaba 256 751 4769 oba Kasalaba 256 788 461 228.